Weewaawo kakati ono abuuzizza ku kigambo ky'okugenda mu nsonga nti omuntu singa agenda mu nsonga ng'asangiddwa alina omukolo gw'agendako akola atya, oba asobola okugenda nagwo mu maaso oba aguleka. Kakati nja kwanukula bwe nti ekiremesezza abantu okutereeza empewo oba ekiremesezza abantu okutegeera ekkowe omuntu mwagwa bwe butamanya kika kya lubaale ki amutudde ku mutwe. Ebituntundu ebya lubaale tulina ebituntundu bya mirundi ebiri ebiruma abantu ensangi zino. Tulina ekituntundu eky'okukika, tulina ekituntundu eky'obutonzi. Ekituntundu ky'obutonzi tekiziza nnyo kyokka ng'ate kirinamu bye kiziza. Ekituntundu ky'obuzaale kiziza emirundi gyonna, era ekituntundu ky'obuzaale tekisaalimbibwamu muntu atatuukiridde. Singa okeera ku makya n'oteekawo essabo ku kika, bajjajjaawo bakusabye essabo litadde ku kika, oba otaddewo ebya lubaale mu nnyumba yo oba ewa kitaawo oba ewammwe ku kika, ekituntundu ekyo kiba ky'owaka, ekyewaka, ekitundu ekyo kiba kya buzaale. Ekitundu ekyo kizira ebintu bingi nnyo. Buli kintu ky'okutteko kyonna omala kunaaba ddagala. Okitegedde? Era omusawo bw'akeera ku makya n'asamirira emmandwa ze n'azizimbira ennyumba yaazo ku kika oba n'atandika okusawula oba ssenkulu oba nankulu, omulwadde n'ova eri ng'oli mu nsonga tekyandibadde kituufu jjajja kulinnya ku mutwe kukulamula. Mu ssabo nga lya musawo muganda, ensonga zino njala muzikwate bulungi ate muzaawukanye. Okitegedde? Era buli kintu kyonna ku mulyango wandibaddewo ekyogo oba omuntu oyo yandimaze kunaaba ddagala, kyokka agenze mu nsonga oyinza obutakolera ddala mukolo gwonna okuggyako ng'omazo zivaamu. Kyekituntundu eky'okubuzaale kirina obukwakkulizo bungi n'emizizo mingi egirina okugobererwa, era ekitundu ky'okubuzaale tekirekaayo muzizo gwonna. Ekituntundu eky'olubereberye oba ekituntundu eky'obutonzi kyawufu nnyo n'ekitundutundu eky'okubuzaale ku kika. Ekituntundu eky'obutonzi bye bituntundu bino bye mulaba ebitambulira mu nsozi mu bukkiro obw'enjawulo oba mu mbiri ez'enjawulo. Ekifo nga kyatula nti lubiri kirina bye kyawukanamu, kirina bye kyawukanamu n'ekitundutundu eky'olubaale ku kika. Singa ogenda mu nsonga nga wategese ku makya kuno ogenda mu lusozi oba mu bukkiro bwonna nga baakuyise nga togenda kutereeza katundu ka buzaale. Akatundu k'obuzaale muyinza obutakategeera. Akatundu k'obuzaale katambula kati. Akatundu k'obuzaale okeera ku makya n'ogenda ew'omusawo omuganda nakkebera nagamba ono lubaale oba muzimu, ne muteekateeka eŋŋoma ne mwaza lubaale ne mufumbira lubaale ebijjulo ne mugenda waka ne muzimba essabo lubaale n'atandika okukola. Ke katundu k'obuzaale. Akatundu ak'obutonzi kajja bwe kati okutegeera nti okayina. Akatundu k'obutonzi olwota olinnya ensozi, olwota oli muleeba ozaala oba abakazi bazaala, ebinnya ebirimu enzikiza, ebinnya ebirimu amazzi, olwota weegaddanga n'abasajja oba abasajja okukozesa oba okukozesa abakazi, olwota oyonsa abaana, ennywanto z'amaberego ziriko obunywanto obutini obulinga obusundo oba obutuututtu, obunywanto bw'abaana b'emisambwa, olwota abasezi bakugoba, olwota emirambo, abafu, olwota ovuga obugaali, olwota olinnya ensozi, olwota oli ku masomero ng'osoma. Ebirootoloota ebyo ng'obadde obifuna
lazima ne bw'otambula okwaza lubaale. Akatundutundu k'okwaza lubaale katundu ka mwaliro gwa kubiri. Akatundutundu ako mu kiseera kino oba tosobola kukakola, ne bw'okakola tekakuyamba. Omuntu aliko lubaale bw'atyo olina kusooka kutambulira mu bitundutundu bya butonzi, era oba tolina kutambulira mu bitundutundu bya basawo. Tetugamba nti abasawo tebakola, abasawo bakola, ne waliwo omwaliriro gwe batatereeza. Omwaliro gwo tegutereezebwa. Omwaliro gwo gutereezebwa gwe wennyini nannyini gwo. Gwe olina okwetabaalira gwe wejja mu bunnya ng'owabulwa buwabulwa, ng'olambikibwa bulambikibwa, ng'olambululwa bulambululwa. Osanga bamanyi, b'osanga eyo be bakulambulula ekiddako. B'osanga eyo n'obawa obubaka bwe bakulambulula ekiddako. Lubaale yatambulira ku bubaka, talagulwa, takeberebwa, takolebwako mikolo gyonna. Era lubaale oyo aba tatambula na bintu ti ntaddewo kino ntaddewo kiri, okuggyako ekintu ky'osobola okuteekawo bye bintu ng'ebiyinza okukuyambako mu ntabaalo, oba kikoyi kya jjajjaawo, oba lubugo lwa jjajjaawo, oba kkanzu ya jjajjaawo. Bwe bityo ebyo bye bintu ebisobola okutambula ne lubaale oyo mpola mpola okutuuka ekitundutundu ekyo ky'olooteramu ekyo bwe kikuta, n'olyoka odda ku kika n'otereeza ekitundu kino eky'obuzaale. Bw'odda ku kika obeera waddembe okugenda ku musawo n'abasamiza lubaale kubanga aba ateredde. Akatundu k'obutonzi lwaki kajja mu muntu ku muntu ti lubaale oyo aba yasobezebwa ng'atuddemu obukka obusobe obutasobola kumalibwawo musawo. Amawano, amaweemuukirano, kaggwa ensonyi ne kaseegu ye muntu okubeera nga buli budde olina bbaawo mu nnyumba nga yakuwasa kyokka ng'ate olina bbaawo omulala ajja mu bw'omwoyo ng'abasajja bakukozesa babiri oba abakazi okozesa babiri. Olina omukazi awaka ate olina omukazi omulala ajja mu kirooto n'omukozesa. Olina abaana awaka ate olina abaana abalala mu kirooto abajja ne bakuyonka amabeere. Ebintu ebifaanaganako bwe bityo ke katundutundu k'obutonzi kalina enjawulo n'akatundu k'obuzaale. Kati singa ogenda mu nsonga nga wategese oyina ebitundutundu by'ogendamu okutereeza, tugambe ogenda mu mbiri oba ogenda mu nsozi, n'ogenda mu nsonga nga si nnaku zo za kugendamu, tosazaamu lugendo wabula eri kuba ekitundu ky'olubereberye kyogerera ddala ku muntu ng'atandika ensi. Omuntu bw'atandika ensi yajjirako omusaayi, kyokka lubaale oyo ate tasalibwamu musaayi gwa bisolo era talaba musaayi. Naye waliwo akatundutundu k'omusaayi ogwajjira ku muntu, akatundutundu ke twandiyise akaamusoke, akaamusookebwa. Era ng'omusambu ogw'olubereberye guba gukukkamu ggwe omukyala gukuleeta omusaayi era ofaanagana agenze ewa musoke. Omusaayi gw'omuntu omubereberye ng'azaalwa ogujjira ku mwana, omusaayi ogwo mu kitundu ky'olubereberye mweguli, ate mu kitundu ky'obuzaale teguliimu. Ekitundu ky'obuzaale tekirabira ddala ku musaayi. Okitegedde? Okuggyako ng'obadde owanga mayembe, awo mu kitundu eky'obuzaale ng'owanga amayembe, ekitundu ky'okuwanga kirimu amayembe okusaba embuzi oba ya luyina oba yaki, kitundu ky'okusalamu ekiri ng'ogasalira ng'ogawanga. Naye tugamba mu lubaale temuli kitundu kya musaayi gwonna. Kyokka olubereberye lulimu ekitundutundu ky'omusaayi gw'omwana ng'atandika ensi ogujjira ku mwana. Omwana oyo abeera mu katundu ka musoke, kye bagamba nti lubaale atudde ku bulongo obw'olubereberye. Era ekitundutundu ekyo eky'omusaayi ogwo kye kivaako omuntu okgenda mu nsonga ne bakugamba nti oyo kabaka yasse, eryo jjembe lye lisse, oyo kiwanuka yasse, ago maanyi ga bwakabaka ge gakusseemu. Okitegedde? Ke katundutundu k'omusaayi ogwo. Tetugamba musaayi gw'abantu, tetugamba musaayi gwa bisolo. Omusaayi gw'abantu tutegeeza omusaayi gw'osaze ku muntu, oba ng'osaze oba kiwundu oba weekoonya oba ki, oba musaayi gutonya mu mbuga nga baba bakusaze busazi, so ogwo. Kuba ne bw'oba ozimba nnyumba ne weetema omusaayi ne gutonya, mukomyawo omulimo, ogwo si gwe njogerako. Njogera omusaayi omukazi ng'agenze mu nsonga mu nnaku ezitali zize. Omusaayi ogwo guyina ekitundutundu mu lubaale. Omukazi wagendera ewa musoke ng'ennaku z'agendeddemu si zeezo. Era sigamba ono omukazi agenda ewa musoke olwa family planning bano abalwala ebikulukuto, si be njogerako. Njogera omuntu atalina buzibu nga si nnaku zo za kugenda mu nsonga, n'ogenda mu nsonga naye ng'olina olugendo lw'otegese ogenda okwekolako.
n'ogenda mu nsonga butereevu obaako amaanyi g'Obwakabaka, kubanga Kabaka akkira ku bakyala, akkira mu bakyala. Empompogoma ya Kabaka enkulu mukyala, okitegedde. Era ekitundutundu ky'okubikka ennyanga za Walumbe obeera tomaze, ennyanga eba nkazi, okitegedde, oba tomaze. Oluvannyuma lw'okubikka ennyanga za Walumbe waliwo abamu abatwala amagomesi ku miti mu mbuga ez'enjawulo, era oba tomaze. Ago gonna madaala makubo mw'oyitira okutuukira ddala ku maama Nnaalongo atudde mu kitundu ky'Obwakabaka ajja okukulaga Obwakabaka obwo, maama Nabinene ne bamaama abalala, nti singa obikka ennyanga za Walumbe oba n'oyambaza emiti oba n'obikka ejjinja oba luddawo oba wa, naye ng'obikka gomesi oba obikka kitundu kikyala, eriyo ekitundutundu wakati ng'otambuza ensonga mw'olituukira okubikkira ddala ekintu kye bayita ennyama y'omuntu, oba omuntu omulamu, oba omukyala yennyini, oba omukazi yennyini nga muntu, ng'ovudde mu kitundu eky'okubikka ennyanga n'emiti oba amayinja gy'okoma okutambuza ensonga. Kyova kugaa nti lubaale oyo akolebwa musiru, kubanga lubaale oyo bw'oteesirwaza tosobola mutereeza. Gwe buli kintu ky'okola oli ayinza okukulaga nti omaze, kumba olugendo luba lukyaliyo nga lunene. Lubaale oyo akolebwa ebbanga ddeneko, ate lubaale oyo akolebwa bw'oba nga watabaala oba olina gy'otabaalidde. Lubaale oyo akolebwa omulimu atwalira ddala ebbanga ddene, kubanga okumanya emitendera egyo si kyangu, n'okumalayo emitendera egyo si kyangu. Bw'obikka Kabaka oba tomaze, ate bw'obikka ku jjinja oba n'obikka omuti oba n'ogwambaza gomesi era oba tomaze, paka lw'olituuka ku kintu kye bayita omuntu, okubikka omuntu, kubanga lubaale oyo atambulira ku muntu. Era lubaale oyo bw'omutambuza ng'onoonya bintu ne bakuwangira kino ne bakuwangira kino, oteeka mu nnyumba ebintu n'obanga omusawo Omuganda naye ng'oliko akatundu akakoolubereberi, tatereera. Ne bw'omuwa ente 10 ne bw'ozimba amasabo 10 tatereera. Ne bwe musamira ne bwe musamire mu ngoma ennaku 9 ennaku 18 ne bwe musamire ennaku 3 nga bunaku muzikeeramu, lubaale oyo tatereera. Lubaale oyo atuulidde ddala mu muntu mwennyini. Omuntu ye yeebeereramu, yaba alina okwetereeza. Omuntu yennyini omuntu, ebintu bya luvannyuma omala gwe wennyini kwetereza, gwe wennyini gw'olitambula n'okola empaama ne weebakirira ekitundu ekyo. Kiba kyabagumiikiriza, kiba kyabo abeefuula abasiru be basobola okuggusa lubaale oyo ow'olubereberi. Naye lubaale oyo ow'olubereberi osobola okutambula ku basawo nga bangi, nga buli omu akuweweezaamu n'olowooza amponye, buli omu akuweweezaamu n'olowooza amponye, n'ekituufu toyinza kituukako okuggyako nga weebeereddemu, ate ng'ofunye asobola omutaputa. Lubaale oyo ataputibwa butaputibwa, lubaale oyo takolebwako bukolebwa, lubaale oyo bakuwabula buwabuzi. Kyokka abakuwabula balina okuba nga baayitaba ebitundutundu by'ensozi be basobola okuwabula lubaale oyo. Naye lubaale oyo bw'omutambuza obutambuza nti ngenze wano ngenze wali tasobola kutereera, naye ng'ate okuweeraweera oba osobola okufuna. Okitegedde? Kakati gwabuuzizza ensonga ng'obadde olina omukolo gw'ogenda okukola, naye ng'oyitaba akatundu akakoolubereberye, ng'oweeyolekerwa ebintu ebyo byemmenye wammanga, ng'olina omukolo gw'ogenda okukola. Emikolo egyo ogikola butereevu, kuba mu kaseera kano toyitabira mu katundu ka buzaale, oyitabira katundu ka butonzi. Ogenda bulungi nnyo n'onaaba n'otawaaza ng'oli mukyala, n'otawaaza. Bw'omala okutawaaza ne weesiba olweza n'ebbombo mu kiwato, embu 2 zonna awamu zembu 4, n'olwesibamu mu kiwato bulungi nnyo, n'ogenda n'otambuza omukolo gwo ng'omaze okunaaba bulungi nnyo era otawaaziza bulungi nnyo ng'oli mukyala, n'olyoka ogenda n'okola emikolo egyo. Kaakati mu kintu ekyo nsuubira okuba nti otegedde bulungi ensonga eyo gye nkunnyonnyodde, era nsuubira okuba nti okimulunguseemu bulungi. Ne bw'oba ng'ogenda mu lubiri oba mu lusozi n'okera ku makya ng'oli mu nsonga ezo, tosazangamu. Bw'ofuna eddagala lye weesiba mu kiwato onaabanga bulungi nnyo n'otereera, ne weesibamu olweza n'ebbombo. Era ne bw'obeeranga nga obadde oli mu kkubo n'ogenda mu nsonga, naye ng'ogenda mu lutabalo lw'ogenda mutuukayo babuulire nti ngenze mu nsonga. Bwe ziba nga nnaku zo zennyini, nga nnaku zo, era ng'ogenze mu katundu ka Bukkiro, ka nsozi kaaki, era abatudde mu lubiri obasangayo Bannaalongo, ne bakuteekateeka bulungi, ne bakusibamu olweza n'ebbombo, n'ogenda maaso n'emikolo. Okugenda mu nsonga tekuziza mu kitundu ky'olubereberye. Waliwo enjawulo wakati w'ekitundu ky'obuzaale nga wazimba essabo ly'ekika. Essabo ly'ekika lisoba ebintu bingi,
essabo ly'ekika buli kintu olina okugoberera amateeka n'obukwakkulizo. Lisobezebwa ebintu bingi ate ebitafaanana na kitundutundu kya lubereberye ekitudde mu nsozi oba mu mbiri. Embiri zirina ebintu bye zitafaananya na kitundu kya ku buzaale. Omusawo yenna nga yateekawo essabo ery'amayembe erya lubaale ng'asawula, essabo eryo liba lya kika kye, liba abalubaale wa kika kakyo kitundutundu kya buzaale. Kyawufu n'ekitundutundu eky'embiri n'ekitundutundu eky'ensozi. Ekitundutundu eky'embiri kiba kitudde mu mwaliriro gwa nsozi gwa butonzi, era ekitundutundu eky'embiri tekiboola mawanga, tekiboola bika, tekiboola lubaale yenna. Ate osobola okugenda ew'omusawo, omusawo n'atasobola kukolako ng'oli munankole oluusi ng'ategera lubaale wa Kiganda, oluusi omusawo ng'ategera lubaale ow'Abachwezi n'ow'Abaganda, ate oluusi ng'omukalamoja ajja kujja tajja kusobola mutereeza. So naye ate ensozi, embiri, buli mawanga gakoleramu ensonga, kuba olw'ensonga ti ensozi oba embiri teziragula, tezikebera, tezikuba mweso. Lubaale yaba atambulira ku muntu, gwe wennyini nnyini gw'olina okwebeereramu okutambuza ensonga ezo nga lubaale wo yeeyasa, lubaale wo y'aleeta ebyama bye ne biteekebwa mu nkola, ng'olina omumanyi akutaputira ekyo jjajjawo kyakugamba okuteeka mu nkola. Ekyomusaayi nkyogeddeko, omusaayi gw'abakyala abagenze mu nsonga mu kitundutundu eky'embiri oba eky'ensozi tegulina buzibu, kubanga embiri oba ensozi ojja kusangamu omuntu eyebaseemu omwaka oba emyezi 5 oba emyezi 8. Agenda mu nsonga, bw'azivaamu buli lwagenda mu nsonga tebamusiibula nti ddakeeka, era abeeramu mu mbiri. So ekitundu ekyo bw'okigendamu ogenze mu nsonga kubeera omusaayi gubeeramu, boogera bwogeza eri bannaalo nga babeera mu kifo omwo abakulu babeera bakuteekateeka buli lwogenda mu nsonga, buli kaseera bakuteekateeka, oba buli mwezi bakuteekateeka, bakuteekamu olweza n'ebbomba ennaku z'omalamu oba 4 oba 2. Mulimu abagenda mu nsonga mu nnaku ezitali zeezo n'amalamu olunaku lumu, oluusi ennaku 2, oluusi 3, oluusi 4, nga si bino ebyebikulukuto bya famire. Okitegedde era mu mbiri bateekebwateekebwa era tewali waddaka. So ate mu mbuga ey'omusawo Omuganda, omuntu azze ng'ali mu nsonga tekyandibadde kirungi kutuula ku nnyonjo ya jjajja kumulamula, era omuntu ali mu nsonga tekyandibadde kirungi genda na mikolo egyo mu maaso. Ne bwe yeeteekateeka si kirungi. Embuga eyo oba ogireetamu obusobe, omusawo ono bw'aba tajja kutegeera naye bumulume mu maaso. Mu maaso embuga eyo ejja ekuŋŋaanya obusobe nga bungi, omusawo ono najja abisangamu obuzibu mu maaso, kati ly'essabo ly'okukika. Kyokka embiri zo ekitundutundu ky'omukazi ng'agenze mu nsonga kitundutundu ku nsonga z'abaatambuza, kuba ekitundutundu ekyo kya musoke, era lubaale ogw'abaatambuza abatudde ku kitundu kya bulongo, kyekitundutundu ekibereberye, era ekitundutundu ekyo kikola amakka ga Kabaka. Era omuntu agenda mu nsonga ng'oli mu mbiri oba ng'oteekateeka okugendayo, Kabaka y'abeera sse. Ne bw'oba wasuze olaalise n'ogaa nti nja kugendako mu lubiri oba mu lusozi enkya, ekiro n'ogenderawo mu nsonga, sigala nga weeteekateeka era osigala oba olina okugenda. Kabaka aba akulaze olugendo, aba akulaze nti nasse. Obusolo bw'abakazi mpompogoma za Walumbe, Nyanga, ekyakuzaala kye kiri kutta, ge makka ga Kabaka. Okitegedde okuba ng'olaalise nti ogenda mu lusozi oba Bukiro bonna oba Buki oba Lubiri, ekiro n'ogendamu naye nga si nnaku zo, tosibaamu, Kabaka abasse. Osigala ogenda mu maaso na lugendo, bw'otuuka eri yogera. Bw'oyogera bannaalongo b'osanze mu bifo omwo bakuteeketeeke, ogende onaabe bakusibemu olweza n'ebbombo, ogende mu maaso n'emikolo. Kansuubire nti okitegedde bulungi. Era omuntu atambuza ekitundutundu ekyo ne bw'oba waka n'ogenda mu nsonga, genda onaabe, weesibemu olweza n'ebbombo, embu 2, genda okole ekintu ky'ogenda okukola. Kubanga ekitundutundu ky'obuzaale mu kaseera ako ba tokiyitaba, kiba ku mwaliro gwa kubiri, kubanga emizimu giba gyakwatibwa obuyinza bwagyo nga tosobola kiseera ekyo gulamuza, tegusobola kukola, tegusobola kusawula, tegusobola kukola ki. Omuzimu guba mu buwambe nga Kabaka y'alina obuyinza ku jjo, ng'olisooka kumanya Kabaka alyoka agite. Kati mu kaseera ako oba otambulira mu katundu ka butonzi ne bw'oba oli waka. Okitegedde, era ogenda n'otawaza bulungi nnyo, n'oweesiboleza n'ebbombo n'okola akantu k'ogenda okukola. Wabula ekitundutundu ky'obutonzi bwe kiriggwa ng'okitambuza kiwedde, n'otandika okuteekerera lubaale ku kika kye tuyita ku buzaale, toyina kwerabira. Ku kika oba otandise obuzaale butereevu, obuzaale amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa.
okitegedde lwotaba mu nsonga n'ogenda n'otuula ku nnyonjo ya jjajja mu byawule mu bifunemu amakulu. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.